If you want the Malayas also to have their own circle, Balinga khukana baneko khubalanga khuli bamalaya ta khuli baneko bekolela byabwe nabo khufuna kakawe. But the question is, bamanyigani mu tawuni yonna? Pulezidenti akhareba baneko ari balebemo bene nabwene nimwamanyana. Kale namwe mbongeddeko. Bari nanye wabongelekho nanye musako yenywana bawo kamapesi. Mbawadde 100. Bari pulezidenti babandu baneko wabawele 1,000,000. Tulina omulimu omunene ogw'okugoba Museveni, naye ate tulina omulimu omunene ogw'okulongoosa eggwanga lyali baalesaayonoonye. Okugoba Museveni si mannyo kusinika era si matooke kulya. Omulimu ogwo munene nnyo, gututte obulamu bw'abantu bangi ate nga gukyatwala, naye ate mutono nnyo ku gwe twolekedde oluvannyuma lw'okumugoba nga tutunga ensi gy'ali baalesaayuzizza, nga tujjuza ennyanga zaalesaawo omuggodde mu Uganda okusobola okugirevolinga. Yalyonoonye ebyenjigiriza, yalyonoonye ebyobulamu, yalyonoonye ebyenfuna, yalyonoonye ebyentambula, naye waakiri n'atulekerawo empisa n'ennono, kubanga mu mpisa n'ennono mwe tuyite okuweesa abakulembeze abalungi, mu mpisa n'ennono mwe tujja abakulembeze abaswalira era abaswala, mu mpisa n'ennono mwe tujja abakulembeze abalina banandaba batya. Naye bwe kiba nga n'empisa n'ennono azoonoonye, tugenda kutandikira wa? Muli ggwe Museveni owulira nga by'oyonoonye tebikumala, oyimirira otya kazindaalo n'olaga nti osapootinze bamalaaya ne SACCO yaabwe ogitaddemu ssente? Omuntu asobola okweyambulira omusajja gw'atamanyi olw'ebyenfuna, omuntu oyo abeera taswala era abeera talina gw'aswalira. Waliwo ebintu bibiri: okuswala n'okweswalira. Omuntu eyeeswalira y'oyo abeera agenda okukola ekintu nga tewali amulaba era ng'akimanyi tewali ajja kukitegeera, naye ne yeeswalira n'agamba nti nedda, mu mpisa zange n'ennono kino tekiriimu. Kaakati omuntu atasobola kweswalira, manya nti era tasobola kuswalira muntu mulala. Oyo gozze gw'osapootinze ne SACCO ye n'ogiteekamu 100,000, ekiraga nti owagira ekikolwa ng'ekyo. Obwamalaaya bubaddewo, ekyo teri atakimanyi, naye ate tebwetaaga kubeera gazetted. Oteeka otya mu SACCO ssente naye ng'ate SACCO eyo eri mu bumenyi bw'amateeka, oba omulimu gwekola gwa bumenyi bw'amateeka? Mu bufunze tugambe nti Museveni otongozza obwamalaaya mu Uganda. Ddala ddala Uganda owulira nga tolina kyoyagala kugirekerawo, kubanga ebisinga obitutta obyeddiza, naye n'akatono ke twalisigazza ne tufuna okwesiima mu kko nako owulira oyagala kukasaanyaawo. Kankuwa ekyokulabirako ewaffe mu Buganda. Ewaffe e Buganda ojja kwesanga Abaganda abasinga tebalina we beebaka oba tebalina ttaka, bapangisa nga tebalina kyabwe, ne babaziika batankanawo, naye ng'ekikyabakuumya okubeera Abaganda mpisa n'ennono. Era wadde nga tebalina ttaka, wadde nga tebalina ke balina mu Buganda, naye nga bakyenyumiriza mu kubeera Abaganda olw'ennono n'empisa eza Buganda. Olunaku olwaleero Buganda nga Buganda ensi ojja kwesanga tekyalina keerina, kubanga ne ku maapu ya Uganda yavaako dda. Ng'ekyobugagga kye tusigazza e Buganda empisa n'ennono. Kyekimu ne mu kabira z'abannaffe ab'enjawulo, tebalina nnyo kye balina era tebalina kye banoonya, kubanga bw'onoonya n'obulirwa okumala akabanga otuuka n'okoowa n'ogamba, ah, kino kankiveeko kiganye. Naye baasigaza empisa n'ennono era tebakola ebyo bigaanibwa mu byabuwangwa bwabwe, tebakola ebyo byesittaza kifaananyi kya ggwanga lyabwe. Era tebarepresentinga mawanga gaabwe bubi. Kyekyobugagga kye babadde basigazaawo, oba kyekyobugagga Bannayuganda kye tubadde twasigaza kabira zonna. Banandaba batya? Empisa, ennono n'ak'obuntu. Naye ate kasita ofuuka malaaya, ebyo byonna obeera omaze okubyeyambulako. Teriyo malaaya ayina mpisa, teriyo malaaya amanyi nnono, teriyo malaaya ayina kabuntu, teriyo malaaya ayina banandaba batya, teriyo malaaya ayina gwaswalira. Omukulu abagambye nti ekittavvu kyammwe bangalo bunani. Bamalaaya muli bangalo bunani. Nkiddamu, bamalaaya muli bangalo bunani. Omukulu agambye nti ekittavvu kyammwe bangalo bunani, abatayagala kwekolerera, abatayagala kwokya kasooli, abatayagala kutembeeya, abatayagala kutandika kusuubula mu butale. Nkitaddemu obukadde 100. Olwo bano abaana abato, kubanga bamalaaya baalinga kyakulabirako kibi, era nga bazadde baffe babakozesanga ebyokulabirako. Mwana wange, nkwegayiridde, soma, tokomekkerera ng'oli. Bw'omala okusoma, mwana wange, fumbirwa, tokomekkerera ku luguudo. Essaawa eno ekintu kye tubadde tukozesa okukanga abaana nti bamalaaya, poliisi baaba ebayodde, olaba ggwe naaki, naawe ojja kubeera bwotyo. Ate omukulu baawadde ssente, kyokka ate abazadde ababadde baweerera abaana baabwe okufuuka abasawo, abaana bawulira abasawo bali mu kukaaba. Abazadde ababadde baweerera abaana baabwe okufuuka abasomesa, abaana bawulira abasomesa bali mu kukaaba. Abaana b'eggwanga oba bateereddewo screen ki kwe balina okulabira? Obanga abagambye nti eyo musoma bya bwereere, okusoma kwa Uganda oba era osomedde bwereere, n'obateerawo zi UPE, naye nga UPE etegeeza bw'osomera obwereere, still era obeera osomedde bwereere. Gwate lwaki abasomesa ba UPE si be bateeredde mu SACCO yaabwe? Lwaki bateereddemu bamalaaya ekittavvu kya bukadde 100? Lwaki si basawo? Lwaki si basomesa? Era abaana b'eggwanga obeera obasiigidde kifaananyi ki? Kubanga asoma n'ali mu kukola, ffenna goal ebeera etya? Ebeera ssente. Era omuzadde aweerera omwana ng'amuweerera kufuna ssente, naye ate tulaba malaaya Museveni gwawadde ssente. Omwana onoomukubiriza otya okusoma? Olwene era ono yasoma, omukubiriza kusigala ng'akola ogwo omulimu gwe yasoma, oba obeera omugambye naawe fuuka ngalo bunano, jje weeyambulire ku luguudo otandike okutunda omubiri gwo? Museveni, eggwanga oliyonoonye, naye waakiri waalitulekeddewo kiri kye twatondebwa nakyo, ak'obuntu. Banandaba batya? Twatondebwa nakyo ne bazadde baffe ne bakikkaatiriza mu kutukuza, era nga balowooza nti okwo kwe kubeera kuyimiridde eggwanga ery'enkya. That's why nabagamba, community si yeeyina okuzimba amaka, amaka ge galina okuzimba community. Naye ate community esobola okudobonkanya amaka. Batikitooka abawemuzi bebawa ssente, ba presidential advisor be ba full figure abawemuzi, nti mu bufunze ye Museveni yeesembereza bawemuzi, yeesembereza beesittaza, afa ku bawemuzi, afa ku beesittaza. Olwo ggwanga kyeppya lye tuzimba, nga ggwe emyaka gyonna gye wasomera obeera ekyokulabirako ekirungi eri emigigi emito, bakulaze nti ate ebyokulabirako ebirungi be ba full figure abawemula, be bafuuse ba presidential advisor, be batagwa State House. Abasawo buli lunaku basiiba beekalakaasa, abaaye mutwongeze kasaala ne kana akatono ke mutuwa tekajjira mu budde. Kyekimu ne kubasomesa ab'amasomero aga gavumenti. Olwo abaana bano abakyali abato obeera obasiigira kifaananyi ki? Babeere biki nga bakuze? Era banaasigala bakyasoma? Ye omuzadde ono sukulu fiizi gwe zeekubye empi anaasigala aweerera ng'abasoma amawulire nga bagawunzise be balya ku kittavvu ky'eggwanga oba be balya ku keeki y'eggwanga nga bangalo bunani abaagaana okwekolerera mu sako zaabwe mwe muteekebwa ssente ez'abasawo temuli, ez'abasomesa temuli. Tuli mu kuzimba ggwanga ki? Era tunaatandikira wa? Kubanga ku mpisa mwe tulowooza nti mwe tubadde tulina okuyita okutereeza eggwanga. Oyagala toyagala, sure win mulimu munene gwe tugenda okwolekera nga ye Museveni amaze okugenda. Okumuggyako kizibu nnyo era kiyinza okukalubamu. Mulimu munene nnyo gututte bangi ate era nga gukyatwala, naye mutono nnyo okugeraageranya ku mulimu gwe twolekedde ogw'okutereeza eggwanga omusajja oyo gwalesaawo muggodde ebituli. Naye Museveni wakati mu kuteeka ssente mu kittavvu ky'abamalaaya, mpa ku muwala wo Natasha nange nguleko, mpa ku muwala wo Diana nange nguleko, mpa ku muwala wo Peshe nange nguleko. Omukulembeze enkuza y'abaana be bw'atyo bw'abeera alina okukuza abaana b'eggwanga oba gy'alina okwagaliza abaana b'eggwanga, kubanga eno bagiyita first family. First family erina okubeera ekyokulabirako, naye ate taata wa first family ali mu kugamba abaana b'eggwanga nti mwetunde. Wakati mu kugamba abaana b'eggwanga nti mwetunde ng'oyita mu kusapootinga bamalaaya n'okubatiitiibya bangalo bunani, mpa ku muwala wo nange nguleko, mpa ku muwala wo nguleko, oba ku bazzukulu wo mmanyi obakuzizza, mbuulire omuwendo gwa ssente tujja kugusonda nzije mbeberekeko. Mpa ku Natasha nguleko, mpa ku Peshe nguleko, mpa ku Diana nguleko, ne bano abaana b'ogenda ozaala mu baminisita ba ab'enjawulo bampe nguleko. Ensi etaliimu mpisa, ensi etaliimu nnono, ensi etaliimu banandaba batya, eyo ebeera efuuse kisi. Yeyo ensi omubeera obutemu, yeyo ensi omubeera emize emibi, kubanga ekifaananyi ky'oli mu kusiiga olunaku olwaleero si kya Uganda erimu abaana b'eggwanga abategeevu, abalina gwe batya, abalina gwe bawa ekitiibwa. Enkya ojja kuvaayo ogambe nti abaana banvuma, naye mbuulira omusajja agula malaaya waweebwa ekitiibwa? Kuba kakati awo ofaananyi yaguze malaaya. Obusiraamu butukubiriza nti oyo alagiridde ali ebbaala tewaayi, mbadde nsaba kundagira ku kiraabu Obama n'omulagirira, naawe obeera onywedde omwenge. Mu bufunze nti okuteeka eccupa y'omwenge ku mumwa si kyekikolobero kyokka ekikwatagana ku mwenge, aguvuze, agusindise, agusapootinze mu mbeera yonna. Kakati olaba Museveni aguze bamalaaya misana ttuku ku kazindaalo, aguze bamalaaya. Abavubuka obasiigidde kifaananyi kibawase tebawasa bawule olw'okuba waliwo bamalaaya ab'enkumi esatu bajja kugenda beetaase. Ogula otya malaaya emisana ttuku yeeyita omukulembeze w'eggwanga emulamba? Oyimirira otya katuuti n'olamuza malaaya emisana ttuku yeeyita omukulembeze w'eggwanga omulamba? Waliwo ebintu ebibaawo naye nga bya munda nga weebiri, naye muba mubirwanyisa nga mulina birwanyisiza munda, nga tetulina kukkiriza baana baffe kubitegeera yadde okubimanya. Naye musajja mukulu akutta akazindaalo, abamaraya mbawadde ssente bwe ziti muteeke mu sako yammwe. Omulimu gw'ogamba ogutali mu mateeka ate gubeera gutya ne sako? Mbadde mmanyi nti sako y'ebyemirimu omulimu ogwo gulina kusooka kubeera nga guli mu mateeka. Ogulota abamalaaya emisana ttuku ku kazindaalo ng'ensi yonna ekwegesa amaaso nga ne ttivi zikukutte. Ekitundu mw'oli mu ggula bamalaaya waliyo ababumbulukukiddwa ettaka. Oli mu ggula bamalaaya, sako yaabwe ogitaddemu ssente. Bukadde 100 bulamba. Ab'ekitenzi wabawa miliyoni bbiri bbiri, abaafiirwa abaabwe, abaafiirwa n'ebyabwe wabawa miliyoni bbiri bbiri. Ab'ebuduuda wabawadde kyabo ababumbulukiddwa ettaka side z'abamasabo wabawadde ki? Oli kuba amalaaya bangalo bunani, banneekolera gyange, bamafiya abasobola n'okutta omuntu b'owadde obukadde 100. Onaalwanyisa otya obumenyi bw'amateeka? Kubanga obumenyi bw'amateeka butambulira mu mirimu egibi era egitali mu mateeka. Enkya tujja kukuwulira nti gurupu y'ababbi ye tunaakuwulira buwulizi, tetwakuwulira dda. Babbi bameka be wakasinkana nga ne Sobirwe yafa? Wayita mangu bukubirire n'osazaamu sheya yalina okubaawo eya UB40, n'oyita mangu bukubirire ababbi n'obawaayo ku ssente. Kakati tuli mu Uganda ki ng'omulafuubanyi yeyeevuma ensi, ng'omubbi n'atali mukozi be baganyuddwa mu nsi? Era abaana baffe oli mu basiigira kifaananyi ki? Babeere ki? Gwe mubbi, gwe muguzi w'abamalaaya, ddala ddala tulina kifaananyi ki kye tulina okukulabirako? Era abaana b'eggwanga obasiigidde kifaananyi ki bw'oba osobola okugula bamalaaya emisana ttuku? Mpa ku baana bonguleko mbeeberekeko, tujja bbawa ssente zonna ze beetaaga, oba gwompe ssente ngule bawalabo. Anti olaba nga obwamalaaya muze mulungi mu Uganda, that's why ogukoledde ne ofiisi. Beekulaakulanye balabe ebibala ebiva mu by'obwamalaaya mu bukaba, n'abaana abalala bajje bajoyininga abaana ab'obuwala, oba n'abazadde bakemettererwe emmeeme baleme okuddamu okuweerera, sina kindi abaana bagaane okuddamu okusoma. Gwate bayivu ki ebyokulabirako ebirungi ffenna tusobola okubeera ba Jessica Lupo? Omanya ddira ebikazikazi oba abakazi babiri basatu balukiya Nakadaama n'abawaayo ku bufoofofo. Bw'amala okubawaayo ku bufoofofo n'ayagala osiigirako ekifaananyi abakyala nabajja emmanju nabbanja ekidomolera ne Jessica Lupo, Rebeka Kadaga, Rukia Nakadaama, ng'okwe tulina okuyita okumanya nti abakyala baabajja emmanju. Abakyala be bano be wabadde owuliziganya nabo, kubaawo be bantu ba bulijjo. Kakati ate abaana oli mu bagamba ebyokusoma mubiveemu, mugende mwetunde. Nammwe ababadde baddukira mu bwakadaama mubiveemu, ssente muzireka wano. Bano mbadde obukadde 100. Museveni, oswazizza nnyo nnyoko ne kitaawo. Era muzeeyi Amos Kaguta yebaka emirembe yonna gy'ali, yakutunuulidde n'agamba, laba ekiwottononwa kye nalekera ensi. Kyatukola bubi nti wazaalibwa mu mirembe ewatali family planning na bupiira. Era sikyanenya bakyala bakozesa bupiira na family planning. Ate era sikyaddamu nnyo okukaabira baana bato bafudde, kubanga ne Museveni singa yafa mu buto, bazadde be baali kaabye nti tufiiriddwa omwana. Yenze yeekolera itongo.